Abakungu bazibakenze mbunje ekawanda kiri nyabigo kweta mkuziko mtaka setu berisa. Eyafudde nga twakulaze ku mawulire gaffe agataliiko nfuufu olunaku olweggulo. Emikolo gy'okuziika gitandise na kusinza okulembeddwamu omumbolezi Victor Ssempiira okuva mu kkanisa ya St. James e Kawanda. Asoose n'asaba abakungubazi okumukkiriza asooke abuulirire bannamwandu naye akuutira okukimanya nti amaanyi tegali anaavumira n'engeri gye bazze beeyisaamu n'abajjukiza nti balina okumanya nti bazadde. Eyo si mpisa nnungi mu Buganda wano. Sisuubirayo mukazi Muganda ayinza teeka nsonga mu lwatu ez'omu nnyumba. Bannange ekintu bw'okiraba ng'okibuuliriranga. Abasabye okweyisa ng'abakyala Abaganda kubanga ekiseera bbaabwe wafiiridde nga bamuwebudde. Bagamba nti obugonvu bw'olujegere ge maki? Ge maanyi gaalwo. Ajjukiza bakanira ebintu by'omugenzi nti bamala bya mbulago kubanga ebitali byabwe era tebiribeera byabwe. Kubanga buli muntu Katonda alina kye yamutegekera okufuna mu nsi muno. Akyukidde ne bamulekwa nti basaanidde okutuukiriza etteeka lya Bayibuli eribalagira okussa ekitiibwa mu bakadde baabwe baleme okuggwamu ensa mu nsi. Kitaawo oba nnyoko kyasazeewo tokireebuukanirako. Bw'oba mukulu nga nze oba nga ggwe mudde mu nnyumba mubyogereko mubikole ki? Omugane naye taata ensonga eno nga tenyumye naye togitwala mu baki? Mu bangi. Mu kusinza kuno ne nnamwandu omukulu Betty Nakityo eyabadde erayiridde obutalinnya mu maka ga muggya we abaddewo. Bannamwandu bagansa ebimuli ku ssanduuko y'omugenzi ssaako ne bamulekwa. Bwe bayise bannamwandu okuba ku kiboogera omukyalo owookubiri Margaret Ssettuba yasoose okukwata omuzindaalo n'asima muggya we Topista Ssettuba olw'okujjanjaba bbaabwe okutuusa w'afiiridde. Okwebaza abajjanjabi omugenzi maama Topista weebale nnyo weebaliza batunda yadde nange najjanja naye ggwe ky'okoze kyokka mukyala mukulu bamuyisa okwogera abaddeye mu ludde dda nga talabikako olwo mukyala mukole n'asaba abazadde okulambika abaana baabwe obulungi. Mutuuze ng'abaana mubeere omuntu omu abaana famire fe abakazi twajja kufumbirwa bufumbirwa. Ategeeza nti asonyiye muggya we ne bamulekwa bagamba nti bamuyisa bubi era n'abasaba bakolere wamu. Byonna ebibaddewo mbasonyiye. Omulambo gusiddwa mu ambyulensi kyokka ebaleeta ndasimbula mukyala mukulu n'ava gy'abadde kwesa n'ategeeza ng'omulambo gwa bba bwe gulina okutuukako mu maka ge.